mukyala Buuza Omusawo. Omukyala atandika dde okugenda mu periods era ayinako mu kiseera kye. Kati okugenda mu periods okwo kulina range, mu Luganda bankyogere nti a range, yandibadde nti wakati w'ebbanga bweri, tekirigamba nti omwana bawaze emyaka 12 nga tannafuna lutalo. Periods ezo tuba tuzisuubira wakati w'emyaka 9 n'emyaka 15. Bwe tusuubira nti omwana akuze, omunzi zizokuseziraba omwana akuze. Kati awo ne tubeera ne mean age ngeri nga 11 years, emyaka nga 11. Tuba tugamba nti abaana basinga 11, 12 baba bafunye. Naye wakati wa myaka 9 n'emyaka 15 kisinziira. Oluusi bwe bange wammwe basangiddwa maama wo, baganda bo, period bazifunira ku myaka 9, nawe oyinza okufunira ku 9. Oba bafunira ku 15, nawe oyinza okufunira ku 15. Kati waliwo ebintu bingi ebigenze bikyuka. Kati okyagenda okwegendereza, omwana olina okufuna, omwana alina okutuuka ku kiro. Waliwo kiro ze tugamba nti omuntu alina oziweza okufuna period. Kati mu biseera bino ojja kwekanga ng'abaana basemberedde okuzifuna amangu period. Abaana endya yakyuka, environment bwe babeera, obudde bonna babeera ne light naye eyambako. Kati omwana aweza kira 3-5 ekitangaala ekyo nakyo mu science kirina engeri gye kiyambako hormones okuzuukuka amangu. Kati osanga ng'omwana kira 3-5 aziwezeza nga wa myaka 9. Kati wagenda oziweza axis eyongezuukuka nti bikwatagana n'obwongo neki n'amagi. Wabijuweza periods nezitandika. Kati era bw'ogenda okubuuza omukyala oli eyatunyonyodde eby'edda, yajja tugamba batandikiranga ku 12, 13 olw'embeera eyaliwo. Naye kati kira abaana baziweza mangu, periods nezijja. Babeerawo family history nti oli ewaabwe bafuna mangu n'afuna mangu. Abalwawo ne balwawo. Kati abatinitini abo abatonda omuntu nga mutini, kiro nalwawo ziweza atera okulwawo okufuna ki? Periods. Kati kiringa okukoma okulwala. No, okoma okulwala okuli nti ono akomye birungi kuba tulina n'abakoma nga tebannatuuka, n'osanga omwana wa myaka 25 nga periodi zikomyawo. Waliwo abantu abalumwa nga bali mu nsonga z'ekikyala. Nantege Rosette abakiikiridde. Amannya gange nze Nantege Rosette, mbeera Gayaza. Bwe mba naatera okugenda mu nsonga zange z'ekikyala, omutwe gunnuma nnyo ne gumbaluka. Olubuto ne lunnuma, omugongo ne gunnuma. N'embeera awo kale nzenna nga sitegeerekeka. Nemira ku ddagala, nenywa ne ku mazzi kale agabuguma. Ndabe nga nsobola okukkakkanya obulumi buli naye era ne bugaana. Kati olunaku olutuuka olw'okugenda ku ssomero, basi asobola na kutambula. N'embeerawo awo ewaka ennaku nga 2. Kati olunaku olw'okusatu we ngenda ku ssomero, olubuto olunnuma nnyo nga sisobola na kuyala mu bannange. Ekyo ki ekyo kireeta? Bwe tudda ku nsonga eyo, awo waliwo ebintu bingi nnyo bye tulina okunnyonnyola ebisobola okuleeta obulumi, okusinziira ku ani abufuna, alina emyaka gyenkana wa, yakabufunira bbanga ki, ebyo byonna bikwatagana. Kati waliwo abaana abato nga batandika butandisa okufuna period, abo batera okufuna obulumi. Naye ate bwe obulumi bwabwe tebubeera mu nnaku nnyingi nnyo, ayinza obufuna nga mu ssaawa 24 ng'ensonga zitandika. Bwe zitandika ne bukendeera, agenda okumalako olunaku lumu ng'obulumi bugize ki? Bugenze. Kati abo babeera tubatwalira mu baana abatana bakola ki? Oba adolescents, abavubuka bwe tubatwalira. Era obulumi bwabwe bubeera oluusi. Kati ekibeerawo n'abaana abeera akwata bw'atyo okufulumya omusaayi ogwo ne kibaleetera obulumi. Abalala kiri mu bwongo. Abaana abo abato bawulira mangu obulumi. Kati bawulira mu olubuto mpuliramu akatono, ayinza okutambuza maama we babeera ne ku ssomero. Jangu nnoneze ndi mulwadde, obulumi bungi nnyo. N'alowooza nti pain threshold, bawulira mangu obulumi ate ne balowooza nti obulumi buyitiridde nnyo. Okusinziira ku muntu ayise mu bulumi obusingawo, for example azadde, ate ye obulumi yandibadde abugumiikiriza, naye n'omwana n'alemwa okukola ki? Obugumiikiriza kuba akyali muto. Ekyo kimu. Ne wabeerawo bali nga obulumi abufuna kubanga obumusaayi, nga kye nasoose okunnyonnyola, omusaayi gwagala okufuluma, n'abaana yeekwata gufulume, tewali kkubo.
nabera n'obulumi obwo kuba ezo defects ezimwe nti abaana omuwagwa n'abaana si mugule obiraba abaana batandise okufuna period naamala emyaka nga omusaayi awulira ng'anaafuna periods tezijja ekintu kimuluma nnyo nnyo bwanabo bali awo katulina akazibu akalala ekizibu sira kazibu kizibu abakyala abamu kye bafuna naye si bangi nnyo abakifuna kyebayita premenstrual syndrome. Premenstrual syndrome yo yetutwale wa Rosetti bamala ennaku nga okuva ennaku nga kumi musanvu okuva ku musanvu paka ku kumi nga tebana ddamu kufuna periods n'alwala n'ababubi omutwe gunduma olubuto olunzimbye bwatyo nabeerawo nga teyeetegeera yeekyaye mukambwe nnyo awulira olubuto lujjudde kati ekyo kiri awo nakyo kizibu kiri awo kyokka kati n'abeera nga ye bw'aba n'afuna periods wiiki emu emabega mwenna abeewaka muyina okukimanya abamukambwe nnyo abamu n'omutwe ne gubaluma ne gutuuka n'okubanga ne byagira tebikwataganye bulungi kale ekyo nakyo kizibu kiri awo naye tetumanyi ki kyekivaako wabula tugezaako okwogera n'abantu abakirina oluusi okwogera nabo kibayamba abo naye ate bo oluusi nabo eddagala painkillers ezi tebatera kukola ki kufuna njawulo y'amaanyi baba beetaaga obujjanjabi bungi oluusi tubawaayo ku ddagala eribeebasaamu netubawaayo kulya bafuna ne depression nabeerawo nga ali depressed oluusi nemuwaayo kulya depression buli we zijja nabeera bwakyo tukyali ku bulumi Nantale Joyce. Amanja gange ze Nantale Joyce. Mbeera Kasube. Musawo, nina ensonga gye mbuuza. Bwe ngenda mu mwezi, enjoka zinnuma nnyo nnyo ne wemmira peyinikiira teziwona. Ekyokubiri, bwe ngenda mu mwezi guno, emikundi zange zikyuka, ennaku zange zikyuka. Ennaku zange zikyuka okugeza, bwe ngenda mu nga 12 guno omwezi, okuddako ngenda mu nga lumu. Lwaki? Ebintu by'obusawo ebisinga birina range tetulina lunaku kati ekizibu kyetufuna tulina abakazi ajeraga nze nina kufuna nga 15 nayaziremu naye tosobola kuba ngaofuna 15 buli kaseera kitegeeza ennaku ziri asatu kati range ya period wakati w'omwezi ogumu n'omulala omuntu okuddamu okulaba menses tusuubira nti tulinako wakati w'ennaku 21 esande nga 3 n'ennaku 3-5 kati buli afunira wakati awo tetugamba oli bulungi kati oli agenda najja nagamba musawo periods zangu yokomawo oli nazifuna ku 28 kati ze ku 23 singaya tewali buzibu oli mu range kuva ku nnaku 21 bw'oyise ennaku 21 n'ofuna oli oke bw'oyise 3-5 era n'ofuna era oli oke kati wetutandikira ogamba nti wandibawo obuzibu ng'ofunye ennaku 18 zikomyewo ennaku 3-9 lwe zikomawo tuba tugamba wayinza okubeerawo eki ekizibu mubisi oba homoni zoyina nga zirina ekizitawaanya naye mwezi ennaku tusuubira nti nno abeera ali bulungi kati enseko omuluma ndoza kyekiri era kye bafuna obulumi nga mu periods nga batugambye obulumi naye obulumi tuwaawuddemu tubadde twogedde ku bw'abaana abato naye abantu abakulu bwe batandika okufuna obulumi abamala okuzaala obadde tolina bulumi ne butandika babeerawo ensonga nnyingi eziba zigenda maaso oluusi munda omwo muyinza okuba nga mulimu obuzibu oba oli afunyemu ebizimba oba waliwo homons wezigenda wezitalina kgenda infections ez'enjawulo otandika okuwulira obulumi kati obwo mu bantu abakulu abatali baana era enzijanjaba yanjawulo ono akiikiridde banne wa myaka 42 amisinga periods ye Margaret Watuba abakyala bangi bamisinga periods kati tulina zino omubisi ogwo homons ezituletera okufuna periods zezimu ezituletera okuzimaliriza okitegeera kati wetuba tutandika periods ziba tezimala obwongo buba tebunazuukuka bulungi kuleeta levels zimala kati ogenda okulaba omwana omuto myaka 2 myaka 13 awo yakatandika n'amisinga emyezi 6 n'amala n'alwalayo wiiki 2 kati ffe tugenda ne tugamba kitwala emyaka ng'ebiri omwana oyo okuterera ebiri ku esatu okuterera obulungi obwongo bwe anti nagamba mubisi guva mu bwongo kubanga obwongo buli ku levu ey'omuntu omukulu kati n'atandika okutereeza periods kati n'oli owaana mu ebiri oseremu aba ali kumpi kulekeraawo okulwala nga zikendedde obaddeku mubisi mulungi kati gukendedde gukka bwe gugenda gukka omulala ne gwambuka wabeerawo ako akavuyo k'ofuna naye nga tukitwala nti okuleka nga wabaddewo obuzibu bulala nti obaki naye tukitwala nti
wali mu bulamu obw'okukyuka okuva mu myaka egirwala okudda mu gitalwala kati omubisi musaayi hormones zirina okutabula okwetabula zisobola otuuka ku kiseera ky'ogendamu zigende nga zikendeera ezirina okwamuka zambuke kakyobola bwomisinga period ayinza okumisinga emyezi mukaaga n'alwala omwezi gumu nga gw'amaanyi nnyonyonyo olwaka akavuyo ki omubisi gye gulimu naye nga tekiba nti oba buzibu ajja genda okulaba mu mwaka bago mu kitundu ng'atandise ng'okulekeraawo okutuusa kubanga singa okulekeraawo okulwala kwajjanga bugini ne kutugwira bwe tuti ebijjirako bingi nnyo twandibadde tufa kubanga ebintu bingi nnyo ebirina okukyuka homoni zino zikendeere bakugamba waliwo symptoms 6-9 ez'okulekera n'alekeraawo okulwala wezitandika kati ne programu eddako ze twogerako kati mukama yakikola nga tulina okugenda mpola tufitinge mu mbeera gye tugendamu obwongo buli very important okubeera nga bwetegese ku ki kye tugendamu bw'oba atandika okumisingayo emyezi 3 bw'ogenda okutuuka omisinga omwaka nti mwaka gwonna sirwadde obwongo obwogeza ki bwetegese kwebaza okuba nti oli mulabi mulungi tutunuulidde ensonga z'abakyala okugenda mu nsonga ekiseera ekyo omukyala kyamala ng'ali mu nsonga tukitegedde nti obuyonjo kintu kikulu mu buyonjo n'obulamu okusinziira ku musawo bw'ayogedde nze ntwaliramu n'ekyomukyala obuteegatta ng'oli mu nsonga kino nno kikuleetera obulwadde obutali bumu kati wandibadde ogumiikiriza ennaku ezo wakati w'essatu oba ettaano n'osobola okubeera ng'oli muyonjo ng'oli mulamu nga weewala n'endwadde ezimu nga nkyali ku kintu ky'obulamu omukyala ali olubuto kirungi bw'oba nga olaba ensonga z'ekikyala ogende mu ddwaliro nakyo kiyinza okuba kikulaga nti olubuto oba omwana ali munda ayinza okuba ng'alina obuzibu oba ng'ayinza okubufuna ng'oggyeeko ekyo eky'okugenda okulaba lwaki ogenda mu nsonga ng'oli lubuto era bw'obeera mukyala kikakatako ogenda mu ddwaliro lwaki nti abasawo wano bakkebera bwe bakkebera ne bamanya embeera gy'oyimiriddemu oyinza okuba olina akawuka ka sirimu oyinza okuba olina obulwadde obwa pressure oyinza okuba olina ebizibu ebirala nga tojasobola kuzaala mwana bw'onooba omuzadde ng'olina okubaako eddagala lye bakuwa that is bw'oba olina akawuka njaga okubeera nga nkusiibulira wano nze Justine Nakaggwa ku lwa Bukedde TV mbadde ne Michael Kisegerwa ku bifaananyi Dana Nalunkuma producer tubadde naye ne Sadati Junju mukama Katonda abatukumire tusinkane enkya olw'okubiri weereza ekibuuzo kwata essimu teekamu ekigambo musawo mu Luganda teekamu ekibuuzo kyo kiweze ku 8338 Dr. Nasola Ngambi enkya ku 8:00 tugenda kubeera naye bye.